Kiri mu kunoonyereza omu ku batuuze mu Kampala omwatikirivu abangi gwe bamanyi nga Sipapa ku bigambibwa okuba nti yenyigira mu bikolwa ebya kkondo n'okubba ebintu mu maka g'Omusudani gwe bayita Jacob Arok, ono nga mutuuze w'e Kawuku e Bbunga. Bye twakazuula biraga nti abazigu basobola okulumba amaka ga Jacob Arok omu South Sudan, omu South Sudan ono ekiro ekya 28, ne balyoka bakozesa chloroform gwe basobola okufuuyira mu nju, ekyaviirako bannannyini okwebaka otulo ne beerabika beesogga ennyumba, ne banyaga ne babba ssente 429,000 eza dola, ezo sente empitirivu, iPhone 4, laptop ekika kya Apple 2, laptop ya Dell, n'ebikomo oba ebikomo bya zaabu ne necklace eza zaabu, TV Samsung inchi 65 n'ebirala. Mu kunoonyereza kwaffe twasobola okulondoola signal eyali eva ku ssimu ezimu eza iPhone. iPhone erina ka app oba ka service ku Apple ku masimu gaayo aga iPhone nti oli waaba agibbye n'agenda n'agiteekako ku muliro, esobola okufulumya n'eraga essimu eyo waweeri. So kyatwanguyiriza nnyo okugirondoola, okulondoola signal eva ku ka simu emu eya iPhone mpaka mu kitundu kya Kityo Close e Buwaate mu division eya Kira. We twatuuse mu maka gano, twasanze abantu ababaddewo ne batulaga nti amaka ga mwami gwe bayita Olimu Charles Sipapa, abangi gwe bamanyi, naye nga obudde obwo yadde taliiwo ng'agenze Tororo. Kyamukisa mulungi twasanze mukyalo we Nakiyimba Shamira n'abalala awo, era ne tugenda mu maaso n'okwaza ennyumba, ne tuzuula ebimu ku ebyo ebiteebereza okubeera ebibbe okuva mu maka ga Jacob Arok. Twazudde 70,000 egya dola kweze 42,900 ezabbibwa, essimu 4 eza iPhone twazisanzeeyo, laptop 3, necklace eza zaabu, charger ya iPhone, charger ya laptop eya Mac Pro. Twasanze ne number plates 2, UBG 025 B ne UBA 023 U, mwe mwabadde n'ebya spare ow'emmotoka naddala V8. Twasanzeyo amplifier 2, toolbox 6, sports rim 4, entebe ez'emabega, headlights 12, indicators, bumper za Jeep, bumper za V8, radiator 3, buutu ya V8, grill z'emmotoka endala 7, ekitegeeza nti bano balabika badde bapangulula emmotoka eziwerako mu compound eyo. Twasanze ne Jeep, emmotoka ekika kya Jeep ne Audi ze bakyusizza ne bakuba langi emyufu. Bino byonna tuli mu kubinoonyerezaako. So wetwogerera kati tulina abasibe bana abakwatiddwa, omuli ne mukyala we Shamira. Shamira ono yabadde agezaako okukweka ssente zino 70,000 mu kagatta eri munda eyo gye twazisanze, mpozzi ne necklace zino eza gold ne iPhone zabadde mu mufaliso wansi. Naye nga mu kiseera kino tuli mu kaweefube. Ogw'okuwenja n'okunoonya Sipapa buli nsonda mu ggwanga, tulabike nga tumukwata.